wano ne bakukusiwa bukukusiwa kubanga entebe balaba nti wali strict omuntu abera ne agent Nairobi akati na aita wano busia wali porous borders ze zitali mandi muntu na sneakinga na agenda akati abantu abo bwe batyo be basinga okufuna obuzibu musiza barabu akati abantu abasinga obungi kubanga mu UAE tulinayo Emirates ziri musanvu ezikola United Arab Emirates ziri musanvu Sharjah au Kuwait tulina Dubai tulina Abu Dhabi Deira ebirebito kakati abantu abali abasetulinze abana Uganda bakunukiriza mu mitwalo 10 baba wa bwe batukeriye Dubai bagendera ku che Twitter visitors visa visa yo kuchala bagenanga bagenda kuchala tetera kusukana kwa asatu actually baba ina kwa asatu hati bwe batukeyo bone ba bwe batukeyo ne banonye mirimo njo kola Twitter blue collar jobs wa made ngo bo nabalala na wako le minimo ji kubera ku street yo kwera ne kuma airports ibintu ebito akati visa we yagwako visitors visa ne bagulawo ne bagenda underground nebekweka akati bali eyo ate bafunye obuzibu bwa ate kati government yakozeko enteka teka ne letayo lukumi bitano yaleseko 15 mukaga naye abasinga bakyaliyo era government tujebaza nti mu nkola gano kyebayisemu ne government ya UAE bagezezaako okukola ebintu bibiri ebikulu ekisookera ddala babasanyuye fine gye balina okusasula kubakuba overstay ekyokubiri ne bari requesting government ya UAE okufuna tickets okubafunira tickets basobola okukola ki okudda wano kati ate wawulira wano 15 mukaga bakomyewo twebazanyo ambasada ne kitebe kyaffe mu UAE kyakoze omulimo gwa amaanyi twebaza minister ya agenda internal affairs finance foreign affairs zakoze ekintu ekyamaanyi okukola ki okuleeta abantu era tukubiriza abana Uganda abageza kugenda Dubai okubekyeyo bayitire makuwa amatufu kubanga kati okubona abona kwenyine kwekuri yari abantu batukeri tebali na mirimu abalala babatwala ba agents babatwala omanyi ba agents bo bakola musente bo bafuna abawalanga katugeze bibiri ne batuseri okubatuseri ne bateka mu kiyumba bino bi hostel biringa hostel zinga dormitories we take home ne bajja ko passport zawe ne biwandiko byonna kakati bano ba agents bo bafuna musente atwali omwarabu namugamba nti passport yono ne biwandiko byonna bino kakati ata abalala ekisingira ddala obubi baba kozesa n'obwa malaya kati olwegulo nga asitula abawala bano nga abateeka ku streets ze Dubai oba Abu Dhabi nga abawala betunda sente ezivaamu mu kwetunda zijja eri agent yalya sente bano abawala bo babakozesa bukozesa ate bebazaayo bo bakola kwa kubaliisa n'okubasuza akati sente zono agent bwe zimala okugwayo n'alyoka amuddiza passport nautandikirawo kweyiya bizibwa biri e Dubai bizibwa biriyo bingi nyo waliwo n'abalala bagenda ku lwabwe bwe batuuka eri bagenda n'alaba omwarabu n'amugamba nze naze naye sirina work permit naye mu kifo ky'okunsasula dirhams nga 1,600 kati nze ono mpaayo nga 8 ezira zigetaringe work permit n'ebigwa bitalaze kati n'olabira ddala nti obuzibu bwereere bagenda kubeereeyo babonaabona tebalina kye bafunemu tewali abasinga ateakucyane bakomyewo nga tebalina ne kye balina abakomyewo abo abaana abawala kubanga katijjukira bali mentally disturbed baludde mu underground baludde mbiyumba bakomyewo tebalinayo batandikira mugenda kubakolera magezi kigoyinza okubeera ngu obabwa batandikirewa abawala wano nga bwe twakitegedde gavumenti bwemala okubaza wano
tetumala just kubatawe tuto kudaye wabwe era twaulideko engambo ezitambula ku social media nga bagamba nti dama abawala bamala okutuuka wano ate tubakwata nti netubasiba si kitufu kyetukola tubakwata netubatwala ku center yaffe tulina counseling center rehab netugezaako okubabudaabuda kubazanguru kigwa netuba integrating mu community kubanga bambi abasinga balwadde abalala bali babeereyo naye nga tebalya bulungi bali so traumatized babuzaabuza katugezaako okulaba nti twogeraganye nabo naye kati mu bawala bona ate abakomyewo twesanzeemu nga tulina abawala 20 abawala wano bakabakomyawo emirundi ng'esatu bajja netuba kansolinga netubatwala mu community ate abafere bwe bagenda ate nebaba konvinsinga ate nebaddayo nebakoma ogwokubiri kati nebaddayo kati bakomyewo omulundi ogwokusatu kubakomyako wano tebabajjamu fingerprint nebabakonyamu nebabagamba nti oba bakansolinza okuddamu okuyingira ensi eyo kakati webava eri nga bwekitegedde gavumenti yogeragana ne gavumenti ya UAE baba exitinga bwe exitinze tebaba blacklistinga abasinga ebiseera ebisinga tebaba blacklistinga naye kati we kubana abaze government ye UAE kakati restrict nyo etandise okurestrictinga ne visas zegaba ndoza wawulidde kwawo n'engambo ezitambula nti katogenda Dubai tebagaba visa sikitufu ekyo sikitufu sikitufu lwakuba nti kati kyebakola bataddemu obukwakulizo kubanga abantu abatera okugenda Dubai wadde ba abusinga zino visas bakuwadde visa ndigenda olambule Dubai njosabye nosasulira nebagikuwa munaku bbiri lunaku lumu nakusatu ng'ogisasulira ndowooza dirham zibadde oba bibiri oba bibiri mu ataano naye kati omuntu atuuka eri ata n'atandika okukola n'anoonya emirimu n'akola ekitali kitufu ekitali mu mateeka ga Dubai akati kyebakoze olina okusooka okulaba nti olinako sente ku akawunti sente eziwerera ddala obukadde 5 obwa Uganda naye kati luli bwe bagamba sente nga bannayuganda bekuŋŋaanya beberanga gurupu y'abantu 20 ne basonda obukadde 5 nebakuteekako statement n'ogenda naye kati ate bakizudde ekyo kati kyebakola sente zino obukadde 5 bulina okubeera ku akawunti yo for the last 6 months eyokubanga at least bwebandi bwebeliredde okusondera sente nebateeka ku akawunti zibeereku 6 months you are good to go ekyo ekisooka ekyokubiri olina okubanga olina hotel booking ng'ogisasudde ogenda okutuukira hotelo ndi gundi agenda kutuuka wanu saawa weziti bajja kuba bamulindidde mu hotelo weti agenda kubeeramu enaku weziti okiraba ng'ogisasudde hotel eyo ng'omaze okugisasula ekyokusatu nti bw'ona omala okutuuka eri olina proper address wawolaga njeugenda wano njakulambula wano malenze wano itinare ng'etegerekeka akati ebintu ebyo ebisatu kyovudde olaba abantu ba misinterpretize ogamba nti okugenda Dubai visa sikitufu sikitufu ekyo neegulo luliri okosa jo twabadde tuprocessingira abantu visa nebagenda so sikitufu nti gavumenti ya UAE tegaba visa egaba visa naye kati etandise okwekenneyaobukwakulizo naye luli okugenda Dubai kibadde kyangu nyo omanyi gavumenti ya UAE ekonomi yayo erotatingira ku tourism kubalambuzi abantu bo bafuna wakati wa 5 to 60 million tourists every year kati tusobola kubeera awo kubanga bo tebalina kyeba exportinga dungu genero olaba ebinga desert so kyebakola tewali kyebalima ekintu ekibebezaawo bwe bulambuzi so nolwekyo tebasobola kulekeraawo kugaba fizaz eza ekyokulambuza mukulu simon nga natera okusiibula waliwo abantu abali mu ggwanga erya uganda naye nga tebalina biwandiiko
Bana Uganda baba je Dubai ngati bayina biwanda. Nimu no mulimu bana Uganda bali mu kwanga ya Uganda ngati bayina biwanda. Ngaba foreigners. Ngaba foreigners ngamwe bali. Abo mugenda bakola bati obaba wa magezi ki. Abo of course take it clear. Chetukola ndozo ruli weeks satu ezise wa uli de konti twa twabade mu bitundu bya Kansanga. Ne bikwekwe twa. Tukola ataka te bikwekwe twa atade mu science se tukola chiro. Hala. Kubanga abantu bano bagezi. Emisana nabo babera babera bekwese. Abantu bano emisana babera bebase. Akati saa umala kuungera saa nga 2-3 nga bagenda mu supermarket seyo nga bakola. Twasanga ekansanga eyo ne bunga kusoya. Supermarket si bakola chiro. Netulaba petrol stations bakola chiro. Emisana basiba bebase. Kubanga bamanyi nti fe tukola misana. Muri ba misana. Na eka sawa bili pa 11. Twageza ko college kweto zali sawa nga mukaga. Netuba gwako baitirifu. Era twakwata abantu abakonekeza mu 12. Ekiro kimu. Naye kweto bino bichagena maso. Wetumala kukwata. To of course to basusulamu netulaba nti omuntu bwaba ya overstaying nganyo nga alina overstay nene oyo tasobola kukola ki kuwona kuwanga olina okusasula enkasi ya $30 buli lunaku lobera wanga overstay $30 netubalamu netukutwala mu koti ne kusasuza enkasi eyo pamalo umalo kusasule yo ne bakudeportinga no daye wa temu mwabi wandiko tutetukua aha ataba aba isiza mu mwezi ngagumu waluo bano ngakati yo ekansa ngadwa sanga yo a student baiti na yenga atechiro na yechiro bali ku street bamba de buntu webuti nenga ba student katabo noza koti watu wa twala mukoti ya badiriza mu ne bagamba kati bafune biwandiko beyongere ne misomo jawe na inda basinga wetuma lokuba twala mukoti tubasasuza koti ne bakola ki ne ba deporting ne bava mu gwanga so kati abali yeyo nga balabukede TV nga ekikwekoto kinabakwata bakole batya bali balaba visa yange weddeko no kuisekena ku nga 5 mukaga bakole batya baje ku office be bali no kweyanjula ku office ya fe boboli na omanyi nti waje wano ne bakuwa visa ne bakuwa oba work visa oba student visa na ingolabye nti weddeko bandi jangu ku office ya fe weyanjule tujja kutegeera ekizibu kyo tukole ki tukuyame kubanga bonobereyo niwe ibara nobereyo vene tukusanga nga ngotoye anjude jetuli atoja kuwango guba musango kwa manyi okay nga osibula alabu kede TV mbadde nsaba omudiremu process jaita mu kufuna passport genze nyo wala passport tuze to tuchogera lunye muri lunako nti passport changu nyo okufuna process eli simple okusokera dala ogenda kumkutu www.passports.go.ug umala kutuka kumkutu oja kulabanga waliwo form enyangu enyo okujiza mungo teka ko ibikwatako ama nya tata ania kuzala umala kuteka mu hivyo nokirira wansi nofune namba yokusasulira ko mu bank okay. Eno namba oyinza okusasula mu mobile money oba oyinza okusasula mu bank umala kusasula no dayo kumkutu nokola appointment system nekuwa kalenda nolonda mu nakulumu olulu free noja netukola pa. Weyagala ogenda ku interview. Changu nyo ate tewali line enaku zino ebintu byayangwa nyo. Ebyo bya line byagwawo kati tebikyaliwo. Oja buzi notukawali bo kasitobera appointment yesoma olunaku olwo lwenyini. Tukwaniza munda netukolako mangu. Nafuna tiketi yo. Waliwo mashine egawa tiketi. Obuta okubera fair. Kubanga omuntu bwakeera alina okufuna tikete mangu n'agenda ekintu kyangu nyo nolinda ne bakuyita tiketi namba 5 genda ku kawunta namba 2 exactly luli twalinamu obuzibu nti passport zaali zirwawo kubanga twalinamu obuzibu n'aba suppliers baffe naye kati ekintu kyazeemu bulungi twatereza bulungi passport covers twalina kati tulina kati kintu kitambula bulungi nyo tugezaako okukola abali mu system abalwamu naye kati ndoza
weekend ogena kugwa konga twaba maze mu system nge kintu kitambula bulungi bulungi nyo ndoza nayo kuchusa amu abantu zipikinga ekyambo gonayo kyayambo kenda kyayamba nyo era kati bogende kyambo gomala dakika 2-3 nya nga ngofunye passport yo mukuru Simon nsabo sibule ate bakusange mu office yo yes. Sawa za office zitu sezizo sawa zitu se bana Uganda abade batulaba ku kede TV. First of all, mbeba zanyo kuwa okutwaliza obudde buno okutulaba. Necho kubiri njagala kubanga amande abasaba passport bambe muzisabe mu budde mulemo okupapirira ogenda okubeera stress team ate mugenda kuba mubere mu rehab musobola okudda mu society nga muli ready musobola muleme kuba atenga musango obuzibu katwegate kutera kaya ali wa feri mu kitezi gye bali wakasasiro atulaga atembeera yayo nga bwetambula temfa kubukedde TV1 adola kigobero ate kote kaseguya bagenda kujjana bakuongere katugende watera kaya echencha chikutosedwako